Okusunsulamu abayizi abagenda okusoma siniya esooka omwaka guno okubadde kubumujjira ku Kampala International University e Kansanga kukomekezeddwa olunaku lwaleero nga kati abayizi balina kimu kyokka kyakutandika kusoma nga ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja. Omukolo gw'okuggalawo okusunsulamu abayizi gukoleddwa Kaminsona Robinson Nsumba Lyazi nga yakiikiridde omuwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo Dr. Rose Nassali Lukwago. Waliwo amasomero agamu agateegerera ne batwala abaana abayitiridde, olwekyo minisitule teyagala kulaba ate nga twonoona ekintu ekirungi. Akulira abakulu b'amasomero mu ggwanga Alfred Okello asabye abakulu mu minisitule y'ebyenjigiriza okubeera abeegendereza nga bakola enkyukakyuka mu bakulira amasomero okwewala ebyatuuse ku mukulu w'essomero lya Old Kampala Emmanuel Martin Nsubuga n'omumyuka we. So our humble request is that when transfers are being done, let this be taken into consideration so that our senior colleagues who have served for long and are about to retire can be considered. Nsumba akubiriza bannannyini masomero obutalinyisa nnyo bisale kubanga kino kiyinza okulemesa abazadde okutwalayo abaana. Omulanga guno twagala gugende mu masomero gonna, eri abakulu b'amasomero, eri boards of governors, bwe baba bateekateeka ebisale by'abaana babeere bakisa, baleme kupaaza bisale. Tumanye ebigulwa mu buseere, naye ate babe basaasizi okusobozesa abaana abangi okusobola okugenda mu masomero gaabwe. Abamu ku bakulu b'amasomero batenderezza amasomo g'ebyemikono ne bagamba nago tegasaanye kubuusibwa maaso kubanga omwana agenda okufuluma ng'ekyokukola akimanyi. Ng'omwana bw'amala P7 agenda mu technical, era abaana abo oba abasajja abo, wakati tuli basajja tetuli bakwata mu bugagga, fe abayimalayo saako ne tugenda mu university, kuba bo batandika okukola nga bayise emyaka 2. Mu kusunsulamu kuno abaana 4000 be basuubira okuba nga baweereddwa ebifo mu masomero gye baasaba. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.